Ofuluma 11 za kumacha. Ndakaze bakumacha. Basazi gana mu 11. No kulimba kubisina kunywaje namazi ga 10 mukagateka mu mwaka wange. Nakola 13 zino zina wano 13. Nakakola mu nsawo yange. Zino zina 10 zina bili already. Bakumacha. Atina zole yankuje simu nantu obumukene. Nampa yampa 12. So kasi mbele yawo ne bakabana ntuka bagamba daddy no muzinga ogojula kaba bukabi already obviously kwaka da beba ayinya kola comedy mikolo bajigala na nyikola mikolo comedy mabala zina ne babugala ati ndya embera ogira botia embera mbinyo tukalubiridde nnyo okutwaliza awamu okubanga gavumenti yatukuumira mu bwavu okubanga tusobola bakumidete mbwavu nga twadde bakola kati gwe n'otoola amafuta n'ogateekako omusolo n'otoola pikipiki ezaalo n'oziteekako omusolo kati mbuli omunnayuganda n'afunira wanga buli kimu okitaddeko omusolo munyigiriza ng'alemeddwa okufuna akasente ke yeeterekera mu mpale nga lwaki omugagga goba takyalina sente za kusasula omugagga agamba naye talina sente wagenda kuzijja zinsasula kubanga alina abakozi abasukka ku 5 abakozi abasukka ku 5 sente azijja mu bizinesi bamulagira okuzigala sawa emu sawa emu talina wagenda kujja sente zisasula abakozi 5 nga n'emmere alyangule nga naffe kenyine emmere gyatuliisa atugulira bugulizi ekitegeeza omugagga ono ye atidde ggwe omubanje walabika musasuzi tayagala wagende nga ine era sirina kyemwogerako kibi asasula naye kati ensonga eya lockdown eyazze yetuleetera okuba nga batusiba lwaki toyogera naye n'omugamba mukama wange atlist kanjire nga akolera sente zikendeeze oba tozimpa nempa ekyokulya newe okusula kuba otena ye kabineti gye tukusoose okutuulamu ku makya naye agambye okunkendeerezaako oba okunyamba ampadde ennaku 14 ng'emmere andiisa ansuza naye nga bwe nnoonye ekkuba erintwala mutereevu nkwaniriza nnyo ku Good Talent erinnya lyange nze Sonko Muhammad nkwebaza kola okusalawo kyasinze okuba okulungi n'otwekuumirako mpya subscribinga likinga sharinga osolobera nga tuwendowooza yaawo tuli mu COVID-19 ekirwadde kino kimumiima mawuggwe ekibaala bannayuganda embiriizi bangi bagenze mu nsi ez'enjawulo naye tulina okulaba n'okulaba nga tukirwanyisa tuyige engeri kiwangala nakyo tubeere nga tuvaawo olunaku olwaleero sheeyo olunaku olwaleero ngikoledde mu bitundu by'ekyaliwajjala wano wendi waliwo ekkubo nga bwe mulaba emmotoka eziva mu tawuni y'ekyaliwajjala mu junction bw'oyitamu obuyisi n'oyambuka olwo obeera ogenda Nyala oba ogenda mu kibuga Kampala bodda ku sayidi eno obeera ogenda kudda Kireka connecting era Kampala bodda eno ogenda bodda Kira lino erikkirira ndi ku kkubo erikkirira ku kiggwa ky'abajulizi ekidda e Namugongo bwe tukkirira wansi eno naye wano wendi olunaku olwaleero nzize mbere nga tuwayamuko ne baganda baffe wano ku kkubo era owulira ebireekaana manya nti background gyewulira ya motoka ambiyansi ya motoka eziyitayitawo twagala tubeere nga tulaba bakolera mu mbeera ki embeera eri etya nina munnange ogenda okubeera nga negattako mu kiseera kino ono munnabyetone azina azanya ate ayina famire ate akola boda twagala tulabe embeera ye agitambuza atya miranga ki gyakuba ye ne banne eri gavumenti eno so munegatteko mbeere nga ntambula mpola mbere nga ntuuka weni muganda wange ogamba otya obulamu kulyawo butyo bwanyanya ekintu okiraba otya tetunaba nakuweza wiiki ku nnaku 4 mu 2 president ze yatuwa tunaba naweza nnaku 5 naye embeera g'ogiraba otya bose guno muliro ojja kwongeza ku ddoboozi engeri gye tuli ku nkubo nina famire y'abantu 5 endabirire wake wange naye akaboda kemvugira kakatekate nga bwokulaba kano wano kempalapalanyizaako naye abasajja battayiza mu buli nsonda yonna gyewulaba nekyaliwajjala nejje nabadde nzeeyo wansi nga agenda enaalya ne bankuba wala maaso wano osobola okujjako elementi n'ogisaako ebbali abantu nasobola okulaba obulungi ne masiki nozaako kati nnyo nosobola okuba nga obalaga nga bwe biri ndoza atugoberera tuli n'omukulu lwakuba tubeyanjulidde mannya amanya bampita Baliges Right ndi comedian zina amazina nkola ku mikolo stage name bampita Daddy Moose the senior Daddy Moose the senior yes embeera ogiraba otya obadde okyatunywa engeri gye bakuyisamu bakuuma ddembe bebakuba bwe bati bebankuba ali envuga naye obudde bwali buyiseeko bwali bugenze nawe omusango gw'agwesalira bwali buyiseeko zalisaa kudde nga 3
ezekiro bali mvuga saabala bana bekanze walina omusaabaze mabega yaliko era batukuba bankuba guno nekanga kana n'omusazi n'omukuyamba ku nga 3 naye netugenda mikono tuyongera mu maaso naye nga yembeera yo si nnungi. Amawulire g'okulaba nti omukulembeze w'eggwanga addamu ateekawo omuggalo booda zibadde zaddamu okukola ajja aziyimiriza wagafuna otya? Wali mubega waliwo yagamba tika omusaabaze omu kyaliwo akirikokko nali nkola wasokunekoyo omutwalo onyuka n'amata g'abaana naye kati kuli amazima nokera kumakya nokola onyuka n'ensusu 7 kyona bati nazakawunga nazakiri naye simanyi ate nga mukola mu ngeri yabubbabba totikako omuntu omudiseyako olwobasanga nebabakanga yadduka buddusi takuwadde sente gamba embeera ya muliro then obaga ogenda viiramu awo wano mu embeera ekyaliwajjala ndaba tewaliwo nnyo basirikale bangi simanyi abasirikale bali ku makubo gatuuka wano siraba nnyo basirikale waliwo sayidi ezekaba kati nga wali kidda mu nsawo olwo checkpoint wali bali bacekinga naye abasinga babeera mu nda eyo awali zipanyapanya basalira ababodaboda eyo mu nda eyo gye babateegera bo osalinkiza ng'odde munda ate gy'obasanga mu nda eyo gye bateegera. Embeera nga bw'ogira temusobola gumiikirizaako nnaku zina mu 2 ziggweyo mulyoke muddemu mukole ng'omukulembeze bwe yagamba. Awo nadde nsaba baba basobola okuddamu natereezaamu kwesa tugeza ababodaboda isiteeka omusaabaze ogwo ekyo gya kigonde twambale masiki sanitayiza kawodde mu bugule nadde nkayina wano sanitayiza weeri masiki njambadde ereme giteekako isiteeka omusaabaze omu ati isitikofu ababodaboda zade nasigimanyiiko nze wentambulira bodaboda alisiteko omusaabaze omu tuyinza famire zibeerewo kuba nawulidde mbagateeko sente ku masimu gaffe nakiwulidde mu rumazi nakiwulidde basaagirira bagambe batya simanyi bana banakikolamu ani yagambye pulezidenti wabiwulidde banayimba malediyo ebikibi kyebabyogerako naye simanyi nti sente luli bagaba kawunga kulonte bagenda kwemenya leeta kawunga nze saakafunako naye kati simanyi oba nagasikola bati nina abaana 5 nina omukazi nina ngadde mukyalo nze mulabirira kati bakikola batya kuba nti banswezaamuko mu kaseera simanyi nabiwuliddeko nange naye mpulira basaagirira bagamba nti bagenda kunoonyayo abo abantu abali ebobye ennyo kati gwe bwetunulira minisita tugeze bikwasiza minisita olowooza abantu bano abali ebobye ennyo anaabamanya ati atabeera ku kyalo eyo gy'obeera yali akuweerezeko sente nange byebikyansobedde kati waliwo ababoda avuga boda avuga ya mugagga yesinze kano kange naye waliwo avuga ya mugagga waliwo oli nga avuga mu kibaluwa nga naye avuga boda amba musawa 2 n'apaakinga waliwo oli avuga gypsum waliwo oli avuga special kugamba simanyi banakibansingamu simanyi naye nga akasente ko tulabikanga abakalindiridde bakama baffe singa munagamba nti mugenda kaweereza naye before temunalowooza nnyo ku kasente akawunga ko kemwaleeta n'ebijanjalo bannayuganda abasinga obungi ku disitulikiti zemwaganda okugabira zamwagamba okugabira nga Kampala ne Wakiso abamu tetwakalabako so sente tumanyi bamugenda kukikola tutya waliwo omuntu omu nga alina essimu nga 3 nga 4 ate nate bakozesa abakulembeze babyalo simanyi banamanya batya nti ggwe oli bubi nnyo layini yange eyo nawandisizaamuko ate layini yange timumanya ga mukazi kati simanyaawo nange ebikyansobedde naye nga bolaba ebintu nga ebitambula kuba kati bali abatulaba good talent omukulu gwendi naye bw'aba tali ku bodaboda abeera mikolo nga MC wa mikolo yayitanga mu mabaala mu bivulu ekiro ng'asanyusa abantu nga comedian bagagala tebakola esaaka kati ate basigaza bodaboda nazo tezikyakola esaawa yakakati obulamu kati embeera obutambuzi otya n'abantu abalala booli nabo okusinziira ku ggwe nze nkugambye nze ku makya kati saa ziri 11 ofuluma 11 ezokumakya bakumakya kati saa zigenda mu 11 n'okulimba ku bisinda kunywa n'amazzi ga 10 gateeka mu kumwa kange nakola 13 zino zirina wano 13 nakakola mu nsawo yange zino zirina 2 already bakumakya ate nazoole yankujja essimu nantuma obumukene nampayo 12 so kati embeera eryawo naye bakabana bagamba daddi ogojulako ababukabi olwedde obuyasi nanyinakola komedi mumikolo bagigala nanyikola mikolo komedi mumabalabalazinazina nebabugala kati ndyawo kale lwakuba abakulu abamu ndaba badduse ne babeera bbali naye tubadde kwogera namwe tulabe embeera eri etya naye nti siwali badde ojja nosembeera sayidi eno naye ndaba kantu ndaba ekintu ekikwasaganyiriza
bali nnyo. Tuli mu bitundu by'ekyaliwajjala, tuli ku luguudo lukirira e Namugongo, tusinkanya bamu ku baganda baffe ba boda. Embeera gwaha? Embeera muganda wange sinungi okutwaliza wamu. Kyekizikudde okubeera nti mbi? Embeera ffe tuli bavuzi ba boda kyaliwajjala muno. Akasente tulina abagagga be tukolera. Ffe twamanya nti lockdown kawedde tukwata looni. Nga waliwo ebikendereddemu. Ne tukwata looni nga nabo basobola ozituwa nga balaba embeera eri oke. Tetwazijja mu kampani, waliyo abantu abagaba looni nga musobola otuteesa. Kati gwe piki gy'ovuga looni? Nvuga looni. Looni bazikendeezezaamuko bategeeza. Omusajja agamba looni obadde obanjibwa mabegakawo nga looni zinaatera otandika. Covid watandikiddeawo ne bagamba Covid atandise, abo basajja be badde balayirira abo badde bagamba nti embeera eyo eriwo nga batugamba nti tutuusa saawa emu nga kafyu ng'omuntu gwatutte mu kibuga ku makya tosobola muzza sente zoba wakoze ku makya z'okomako golo zoba wakoze sente meka. Emisana goba watutte abataliwo bagenze mu kibuga kunoonya ekawungezo oba tolina mumulira lwansonga saawa yonna piki oba ogenda gifiirwa ate nga yakiyalooni. Kati mukuma piki twazikuma ne zibeerawo ne tugamba embeera tujja tambulirawo nga tuvuga omuntu omu nga tugondera amateeka twambala masiki. Ffe ababoda twambadde masiki era musobola tulaba tubeera ne masiki zaffe ne bootunuza amaabo bonna balina masiki kabeera ono teri tayambala masiki naye gavumenti etukutte bubi. Essaawa zino abantu betwajjako looni batugamba tubadde tusasula nga wiiki osasula emitwalo 10 bagikwata looni ya mitwalo 10. Ebyo bifulusi batugamba merchandise ze bagamba tutike teziriiwo. Teri agenda kuwa kifuluusi kye. Abantu balina emmotoka zaabwe natalina mmotoka zaabwe ali eri ewaka alina engeri ebifulusi bye gye bigenda omumotokako. Teri agenda kuwa kifuluusi kye nga kiri wasa okuvaamu sente ezisukka mu mutwalo. Kati nze omugagga gamba nti olina okusasula half of sente z'obadde osasula yenteesaganya eriwo emitwalo 5 ku wiiki ku looni gy'obadde osasula. Obadde osasula 10 nga masasula emitwalo 5. Babasaliddeko naye era nti nekuba temukola. Kati emitwalo 5 ngenda gijjawa. Ngenda kuvuga wakuwa option enda nagamba piki njitwala nemba nga buli wiiki nkuwa emitwalo 2 nagwe njiwadde nga wadiwe yasobola tikako semindi piki gy'okuma obulungi eya looni gyogenda okuvuga omwaka gumu n'ekitundu erimu obukadde mu 89. Bw'obanga ogenda ogiwa omuntu agenda agikozese nga bw'ayagala ng'agenda kuwa emitwalo 2 ng'olina landi loodi gw'osasula emitwalo ekituuka mu 15 mu 13 embala eyo teriiwo. Akuwa emitwalo 8 omwezi ng'olinga alya nusu 2 yenteeseganya eriwo. Ekyo tekigenda kusoboka. Gavumenti ekitali ekyo tukkirize tuvuga omuntu omu kijja kusoboka. Twambale masiki bateekawo omugalo ogusaana nti omuntu bw'abanga nga bamugoba nga atisa 2 naffe ababoda tujja kwekolamu omulimu nti munnaffe atisa abantu 2 kitulemesa okukola nnyo okuteekawo embeera ey'okutunyigiriza nga balinga abaagala tubbe oba tufe bufi. Ekyo naffe tugenda kuba nga tugenda kukyusa mu nneeyisa. Tetulina ssente. Gavumenti emanye tife abantu beefuga tetulina ssente. Tuli bantu banaku nnyo, tuli bubi. Tuyamagane nayo. Era emwe kweyisa omanyi bali ku ssente bataddewo omusolo ogw'amafuta tegwakendedde tukyagusasula ogwa lockdown. Ze piki ze baagala batutambulireko ne bw'otunuza wali osobola okulaba amafuta nga gammeka ate tegalina we galaga lwansonga okufuna ofunye ekifuluusi oli okuwa akalimo ke ozo genda kitwala mu distance kinga amanye embeera mbi. Ngenda kuba nga nkomawo mukulu ogamba oti anawali wa boda embeera ogiraba otya? Embeera mbi nnyo tukaluubiridde nnyo okutwaliza awamu olw'okubanga gavumenti yatukuumira mu bwavu okubanga tusobola bakumidde etya mbwavu nga tuwadde bakola. Kati gwe n'otoola amafuta n'ogateekako omusolo n'otoola piki eza looni n'oziteekako omusolo. Kati buli omunnayuganda n'afunira wanga buli kimu okitaddeko omusolo munyigiriza ng'alemeddwa okufuna akasente ke yeeterekera mu mpale nga boda okubeera nga looni ngenda givuga saawa eno eri ku miliyoni 8 ku 10. TVS gye wandisobodde ovugako bagamba eggwawo mangu okitegeera. Naye gavumenti yeetereze naddala otugambira ddala mu 7 yeetereze si gavumenti kubanga omutwe omukulu gwe guvumaganya eki omutwe omuto kangambe nti omuti omukulu yalinganga omukulu mukazannyo kano mukubire omulango yes tukubire omulango omunene kubanga yalwana mu kusookera ddala yalwana
ng'agamba nti abantu ayagala abajje mu bwavu naye buli kisanja kyayogera agamba mpozi ayogera buli kisanja ekijja aleeta ebibiina ebyenjawulo ebyandibadde bitufunisa ssente naye ye mwene mwenyini n'abijjamu emikono gye okitegeera tulinga otugamba nti atutadde mu kazannyo ke atupuleyingirako atufunireko kimale kiggwe gyagende tukyagenda mu maaso olwakuba abakulu tebabeeyanyumidde amannya batulaba amanya gange bampita Denis Isabye ngambera sonde obeera sondera gyokola gyovugira boda gyenkolera gyonsanga njagala era neewa ne bwamwe ndaba ng'embeera eri yaddeko kulaba nga wano tewali road block wano makatu tewali road block naye ababoda bennyini ffe twekolamu emirimu okitegeera mutya tukuba embooka ezaddala bwe tuba tukusanze ng'ovuga abasaabaze mwagala kwasisa amateeka basobole obbata mangu kibaki anti kati kye batulagira naye kyensaba kiri kimu gavumenti bweba evangayo okuteesa ekiteeso esooka ebuuze ku bantu nga tennabateesesa ate esooka etegekera abantu kubanga abantu bootegekera okuteeka mu lockdown ennaku anamumeka 42 weebuuza agenda lyaki alina abaana bameka ffe bannayuganda saawa eno bannayuganda wabagamba mpozi bazaale baale saawa eno banaaliisa ki akawunga tetwakafuna yadde kaali kavundu okitegeera saawa eno sente ze bagamba okutuweereza omuntu alina layini 2 ogenda weereza ku layini ki ffe tumanyi n'okuwandiisiza bakazi baffe abatalina ndagamuntu bagenda zifuna batya nze nkirabanga ekyo nakyo kiwedde kiyiseewo okitegeera naye nze kyembasaba mutuleke ekintu kimu kitutte si tugattako bintu bingi ebinaatuttanga batuleke tufe obulwadde nga tetufudde enjala tetufudde kulwanagana bakazi baffe mu maka gaffe ok kale nga okyamaliza eyo kusimu sebo ogamba otya nga olabika nga tavuga bodaboda nze sivuga bodaboda naye ate nyina ensonga gyenyinza okwogerako wengereko wali mbali mukulono bamulayengereko wano mu maaso bampita Miyingo Vincent abasinga ewaffe bamanyi lya Mulema Vincent oli mulema ndi mulamu nnyo naye tulina okunyigirizibwa kungi ffe abakozi okunyigirizibwa kwe tulina kati abagagga ffe abamu batugobye nze nabadde nkola wa mugagga nz'omu naye bangobye omugagga agamba nabadde nsomba bikuta ne kati era ke kakutiya koolaba ne kati ebimu bibyo we mbitadde naye omugagga ali mu kuŋŋamba somba ebikuta nkuwadde ennaku 14 nga bwonkusuza nga bwofune kuba eri kutwala ewaka mubuuziza gwe lockdown eno gy'olaba ddala gwe kati olina entambula gweoyinza okuvuga n'ontwala mbwa ne mubuuza kati nze ani anantwala lwaki omugagga agoba takyalina sente za kusasula omugagga agamba naye talina sente wagenda kuzijja zinsasula kubanga alina abakozi abasukka ku 5 abakozi abasukka ku 5 sente azijja mu bizinesi bamulagira okuziggala saawa emu saawa emu talina wagenda kujja sente zisasula abakozi 5 nga n'emmere alyangule nga naffe kenyina emmere gyatuliisa atugulira bugulizi ekyageza omugagga ono ye atidde gwe omubanje walabika musasuzi tayagala wagende nga alina ebbanga era siina kyemwogerako kibi asasula naye kati ensonga eya lockdown eyazze yetuleetera okuba nga batusiba lwaki toyogera naye n'omugamba mukama wange atlist kanjire nga akolera sente zikendeeze oba tozimpa nempa ekyokulya newe okusula kuba watena wako ye kabineti gye tukusoose okutuulamu ku makya naye agambye okunkendeerezako oba okunyamba ampadde ennaku 14 ng'emmere andiisa ansuza naye nga bwe noonye kuba erintwala ekyegeza omulimu gw'obadde okola ogulabirira ensolo ze kati gwe gufuusa omulimu ku saidi endowooza kati ku saidi eyange mulimo naye andi kati gulabika gwenda fuuka mulimu gwe bwene gyakolera bagaddewo kati gugwe era yagukolera kati enne kati esaawa eno wenjogerera ali muntu alunze naye kenyini kati anoonya waayita okugamba nti agenda anoonye sente zinansasula ffe kubanga yedda sente zatusasula zasinga okufuna okutusasula
azijja mu mata alina dayali zisuka mu 5 naye kati yagamba bizinesi yange dayali mbadde ntunda okutuuka sawa 5 nga bava ku mirimu gyabwe bakyama wano ne bagula amata kati saawa emu yana ava ku mulimu yana agagula ddi era ajja kugenda adduka ate okumukwata emboozi. Abatugoberera abatulaba ne bekikwatako emboozi y'omukulu eno enkute nnyo ku mutima. Lwaki tukuba akafaananyi ababadde mu akeedi ngo abagobye mu kibuga tebalina waakudda, muliza ki ekigenda okuddako okulala? Oza ki ekiyinza okuddako? Gozonza kiyinza okuddako tunamanya gwe ki ekigenda ewamwe wakati ewaffe kati wenjogerera obudde buno ewaffe Bunyoro oba ogenda tuukweta Bunyoro okutuuka Bunyoro buli kitegeeza nyina okutambula mpaka lwe ndituuka ewaka kuba sirina magezi malala. Naye nga ddala olina bidiyo genda tambula paka eyo? Nja tambula kubanga sirina kirala kye nsobola kukola kubanga sigenda gamba wa motoka nti ntwala. Oba n'embeera emu eyinza okusindiikiriza ate okugenda mbira by'otaalyagadde anti kati biba biganye. Nsuubira nakola sirina nnyo bintu byanjawulo byenyinza kukola. Anti goyinza obutaba bwotyo ne tukuba ekifaananyi eri omuntu omulala omanyi nti embeera emusindiikiriza butereevu ogenda okukola ebintu ebitasaanidde be babbi b'owulira nti kati bandi. Ekyo kisoboka naye mbadde nsaba gavumenti etukwatireko ereke naddala kati ngafe ababeera ewala ekikwatagana ne takisi zino bali bazeeka ne mutambula mpola bazireke takisi zitutwale. Anti bwe bagamba ekigendererwa kulaba nti buli omu asigala wabeera ali Kampala ne Wakiso Mukono obulwadde bwe businga obungi kati gwe tebaagala ove wano ogende Bunyoro tulaleyo obulwadde ate butabaayo kati ngende kati nze omugagga ngobye kati yo gavumenti n'atalinze oba omuntu omulala bagenda tulisalira magezi kyokulayika nga muntu wa wansi abeerawo kyeneebuuzaako. Owaaye kyemmanyi bakiraba ekibuzo banaakiddamu omukulu naye twogereko naye oba ogamba otya ssebo obulamu buli butya? Bulyawo ekigongo otosenya ate otosenye munange kubanga nga nakunyumiza tosobola nabitegera naye kambi kunyumiza nze golaba nze nali bawunsa babawunsa abatambula n'abantu ababeera mu clubs mabala yesebo olaba nkoze yena mpuddeko era mutayinza butakkiriza nti ddala wali bawunsa kati gwe balamula okuddawo neyasooka nesaawa zino neno ekomyewo buto eyasooka ayiseko ebbanga lya mwaka mulamba n'emyezi oba kati giringanga 2 kati twazze mu ndala kati naye ayinza omumalako omwaka. Ki kyosuubira bw'oba balinga tobali mbwa bawunsa mirimu kyemira gye wakolanga? Mirimu gye nakolanga asobola kulimba nasenga wange yagezaako kundabiriramu yagezaako kundabiriramuko nedda nga amabala gakyali maggule wakolanga bwa bawunsa bwokka tewayinanga bimulimu mulala? Professional nze ndi bawunsa ekitegeeza bwe baggala amabaala omulimu n'oggwawo completely kati so senga we yatandika okukwatizako nga wabadde otugamba era naye nga teyeesobola naye era nengumikiriza nga amanyi nti oluusi bagenda bitaamu era nali nakafuna akalimu ojuuzi era bwe babiyingiriramu naye ngaolaba ngumikiriza ebbanga ddene ng'omuntu kale so kati tuli awo tetutegeera olaba nkoze yena mpuddewo. Embeera ogisanze otya kubanga gwe yali bawunsa nti kati byaggwawo? Anti gwe kati balamu katuli mu myaka 2 ndowooza tugenda mu myaka 2 because nene yatandise bagamba nnaku 4 ne bongera wiiki 2 ne bongera ennaku 10 w'ebintu paka omwaka gunaggwako esebo kati osuubira kubanga wasomerera ng'omulimu ogwo ng'omuntu oli professional mu kintu kyobawunsa babusoma babusoma si mu bitabo naye bakwa training olwo nga bakuwaaki because balimanyi babawunsa abeerawo bamugambye tebayitawo ne batayitawo nedda kizibu babusomerera naye kati wendi simanyi nakumanya kale. Wali oyina family oba oyina family? Oyina family. Mubaddewo muto okutuuka paka kati nga mukyali balamu? Nfuna abayambi mbadde nfuna abayambi ne banyambako banga abadde bamanyi nti nali bawunsa waabwe. Okabamu ku bannannyini mu mirimu gye walimu? Waliwo abakutegeera nti ne twamusanga nga ku bbaala Gindi tono yabeeranga ku bbaala Gindi nze ne Amoni namukolerako. Amoni yaluwa? Ono Bawa Juliana. Bawa Juliana gwayinamu omwana katikati? Bawa Juliana ye bbawe era yamuzaddemu omwana fooma yali omukadde bamuyita Amoni the legend. Namukolerako ssebo okumala emyaka myingi. Ate bani abalala ku banene be wali obaddeko oko nabo? Abanene butomanya bayinza obbanga balaba ne bakubira kasi? Nakolerako kuona omunene ono mutabani wa Amini bamuyita Igwe oyo omugagga oyo. Okay, kati nga tuzze ku kya lockdown kino obadde olina bye wayiyayiyawo oko wano webadde kakkanidde before kuleeta no lockdown yawe? Ngezezaako kubanga nali nafunayo
ng'akadaala ka chapati naye kati n'obudde bwe ŋŋamba nti kankoleme 5 abantu baba bayiribya so kati embeera nebanzibu mukulu wange olowooza bateekawo lockdown yo ba gavumenti national task force oyinza giwa amagezi ki nze amagezi genjiwa by the way before that nalabyeko babawunsa abamu ku bannammwe gwe mu kibiina ky'ababawunsa toliimu abantu abo balina obusosoze tebamanyi nti faine sente bali muzifuna kiringa sente z'abapromota oba kitegeera zijja ne baziwa ne babaayo abazirya kati nga babawunsa abo kyebalina omumanya nti ekaseese waliyo babawunsa Fort Portal waliyo babawunsa Kabale waliyo babawunsa kitegeera so kati ebiseera ebisinga batunira wano mu kibuga nti wali abaki babawunsa naye nga balina okumanya buli kitundu kyonna wabaayo business wabaayo n'abakozi ba business so kati babawunsa bawano bo beetunuulira ebiseera ebisinga bakyeyagaliza kale okubeera mu association ekyo kiganye twali tugibaddemuko naye nga teri kyetwafuna oba abamu temwewandisa bwewandisa mu association zino nedda kiringa bwowulira saawa zino sine sente zigenda kujja oba ku mobile money oba nga kawunga kali ke baagaba luli alowooza buli omu yafuna akawunga era kiba kizibu olwo sente zigenda kujja saawa zino buli omu agenda funa ku sente ezo kijja ba kizibu ezimu bagenda nazibbira mu kkubo kati amakubo ogaba mangi saawa zino ogenda kugamba nti ntono naye akifunemu paka mpozi nga totuukiridde bano basale kubanga ffe tetulina opportunity yabanene be bamutuukirira ba tosobola kuŋŋamba nti for example ng'esente z'abayimbi in fact nga bwe ndaba omulimu gw'ababouncers eringa entertainment sector yonna ogitwaliramu ebiseera ebisinga entertainment sector katasobola kuŋŋamba nti bapromota babano mu kibuga tebamanyi nabayimbi wagye babeera nogamba nti sente gwalina okalya instead okuba omuntu wa wansi so kati bwebuzi bwe tulimu olina be wali agadde okubanga okubira mulango ba gavumenti webaki oba ku mbeera gyoba oyitamu nga gwomu ne babawunsa bano nze nganze kyembagamba tegezeko kwekuuma tuli bubi tetulina kyakola tegezeko kwekuuma obulwadde gyebula abantu bafa naye nga katonda yamanyi ate tetuva sitandi netukema tugende tubbe nedda bweba katonda yatuyisaamu lockdown weve yasoatusabe nalyo katonda genda kutuyisaamu obeera wano bitundu byekyaliwajjala nze mbeera wano ekyaliwajjala naye ngeyali former bouncer wabagiyita B9 esangibwa Masindi yesebo najja mu lwalokudawuni sajja mu lwokudawuni wabula najja ku lwaki nga ndaba omulimu gukoze eki yesebo mukama wange abatugoberera olina omulango oyagala okuba nabe saidi nekubira omulanga nga kugamba nti newamanya wooli yenkakasanga essaawa yonna alina okundabako ye bosi wo gwobadde okola naye oyo muntu wange asobola okuntaasa mu buli ngeri newamanya wooli wonna mbadde nkusaba onsindikira akasente akasobola okuntuusaawo nja kutambula nja kanywa ng'amazzi ku kkubo naye nja kutuuka nja kutambula okutuuka we natuuka eyo werituukira wonna kasita namba yange yesimu Bunyoro ogenda tandika tambula munaku nga mmeka munaku nga 2 ngenda tandika kutambula ova eno ogenda Bunyoro naye olwotuuka makati kati ate abasirikale ne bakugana okuyitawo nsuubira nti wembasigendedde mu ssaawa zisusse bwentambulira olunaku olumu kikakasanga olunaku olumu nsobola okutambula mayiro 40 olunaku nsobola okutambula mayiro 4 olwekigezezzaako naye mbadde nsaba newamanya gwe kati gontaasa essaawa eno onsindikira akasente ku namba yange yesimu ogimanyi 07598447 kyemanyi eddoboozi yakayituse bulungi nnyo tuddeyo wa musiraamu nze nkumanyi nga musiraamu malibu nakumanya abatugoberera era abatulaba bwe tuli tukyali mitundu byekyaliwajjala tugeza kulanga tukubanya ebirowoozo ne bannayuganda ne bannakira ne bannakyaliwajjala abavuzi ba boda n'abantu abalala balina embeera ebanyiga olw'ensonga eno eryokyero covid-19 kakasa bulungi nnyo ndina omukulembeze b'eggwanga okubanga avaayo n'ateekawo lockdown naye abeera takyagala because nabo bafiirwa emisolo gikendera mu bantu n'ebirala naye
waliwo embeera ekakanga kyo kizze nga alina okukikola newankubadde ayinza okuba nga abamu batuna nabo bayinza obutamugaidinga bulungi kola ebintu bitambula bitya because ogenda okwegendereza nga ebiseera ebimu okukwata abantu ne babagoba mu kibuga ne badde eno insecurity egenda kweyongera newankubadde kafyu ejja kubaawo naye abantu bajja kubba emisana bajja siballo batambula ekiro era babeere nga bakola ki babeere nga balumya abantu n'okubabba atukyeyongerayo mu maaso omusiraamu gwendi naye ono tukyali ne musiraamu comedian musiraamu entertainer musanyusa amabaala bagaggala ne gabeera nga gaggaddwa mu mbeera ng'eyo n'abanga talina gyagenda sanyusa muntu kumuwa ssente ate nga n'omulimu gwakola gwa boda baziyimiriza enkya n'eggulu yenna alina chansi ti gyavuga ye ne waliwo abalina ezaalooni musiraamu atubadde tukyagenda mu maaso lockdown eyasooka twetukolerako ddala omukulembeze eggwanga n'avaayo n'abeera nga annyonnyola nti balandira oli atulisita abantu mubakwatibwe kafansonyi temubabanja munaababanja oluvannyuma katubadde tugeza kulaba nga tweyibula tubeere nga tuddamu okukola tusasula amabanja ga renti looni ezaali ziyimirira nga zazzeemu kati ate wayise ebbanga tininyo emyezi mitini nnyo batuzizzaamu ki ekiddako gwe renti oba obadde wamumalayo nze wange bakyamumanja n'okummanja kati ekintu ensonga gyose ensonga nungi nnyo oyogere ku nsonga ennungi ddala kati emyezi era eyagwera kudawoni Museveni yakyogerako nebazigumiikirizaamuko ebiri biggwako naye byaggwa abandu bonna batabukira bapangisa abasinga naye nze owange yagina njogera naye tukanya mwezi nabamuwainala kati gwokyali abasinga bajja nga bagamba bapangisa ate sobola kumpa myezi gyala kudawuni abye mu nyumba yange agende abasinga bwe bakolanga naye nze owange twakanya naye netukanya bwesinde bwenamuwangako butonotono bamutwala yetano besatu nga mwakoze amabega ziri nga guno gwendiko negwe mabega nemwaka ekitundu badnakamaleko myezi nga ogu mu kitundu gyemabega ate kino kyate nkiyingirawo kino ate kati kyesimanyi kati awo sitegera ndi mukyamu awo kati yangumikkiriza njigwako netukanya naye emyoka myezi ng'ebiri ate kino kyo kiziyewo no kimanyi simanyi kino bakina bakya myezi emeka simanyi bitandika mpolampola twatandika kuzaalya 21 ne batwongera endala simanyi bazaali mmeka ne batwongerayo nnaku 14 twagenda okomekereza ng'omwaka gukoze eki kati kuno twalandisa ennaku 42 batandikidde mu giya tetumanyi bagenda kendezaako kuddako bagamba 2 oba bagenda gamba 8 kyembadde nsaba gavumenti sijagamba legambye baradoli nti batusonyiwe nedda nabo bali bubi emirimu gyabwe gyonna bagisiba nabo onyimbaza nsaba nabo ebyokingi gye balabamu sugamba nti batusonyiwe emyezi gyaffe nedda just batunulemu baradoli balina mayumba nyumba za 55 obulenge gye batubalansingamu nabo sigamba nti batusonyiwe emyezi nedda balina enyumba zaabwe famire zaabwe balina amaka balunda balina abakyala nga 5 enyumba zaabwe buli mukyala alina gyali ewuwe ngaze batunula boda yange eno naye oli katunula amayumba ge balunda ebyokebandroodi bagenda okuba abantu emmere naye balaba ekitundu kyabava ku mayumba gaabwe bagi batubansinge nga tuliko omuntu wawansi nga talingirizibwa nnyo mukama wange andooza ebigambo bitegeera bulungi era mubiwulira byabakulu etuli nabo mu bitundu by'ekyaliwajjala wano eno kati bw'olaba nga bano boogera bwe batyo manya nti waliyo emitwalo n'emitwalo oba obukadde n'obukadde bwa bannayuganda abali eyo abayita mu mbeera ate enzibu ennyo n'okusingako wano eno because abamu balina chance nti baboda babayimiriza nasobola ogikozesa ye n'atambula oba n'avuga omugugu n'afunayo ebbiri naye waliyo omu kati tunulira abatakisi teyina weesobola kuyita ne batagiraba oba okiraba kati tusosekeza bo tebakyakolerako ddala wale n'akamu nga tujja okumaliriza ebya talenti ebyo ebyasooka ne babiziika olina solution ekidongoolina awo baggala ekidongo nali nkola vidiyo z'abayimbi abamu n'abamu vidiyo z'abayimbi ne bampa kasente naye ekyo kiro bakiggala nensigala kabodaboda ati nako bakajjako abasaabaze kaggo naye kulaze nkumyezi n'abaana basatu esaasamu saa 10 nakukola enkumyezi kati abaana banaga ekibegula kati bagala ekidongo ne bagala bayimbi bakyakola videos nti nkole ku dansi obudansi wasobwa abatulaba wano leero
Netuba nongo gwadde bano. Namagumba ganagira. Nadi ngana mu video y'abayimbi nezina mayimbi Mr. Brayo kuba muziki namba aja nakwayo 15 bibonkola mu mbaga ngo resoni y'ayo muntu babilo ngabiri mweji. Ndako birthday party yo kwa 10 alinga boje gaje kabla boda nganti gada kayidogo bakigala bagala ikata kabija bakiyagadde ali munanga Allah yamanyi. Nzimsena njona I balancing muko limanya inabo abamuwabula abamuwa magezi balancing muko kibere iko ndo wakati nganzi wadinganzi da pabanda ba wansi yona wakati ngamba ndi bubi yes yaka ndifunye ku mibide wali yo muntu ngati wali yo muntu gama wali yo muntu ndifunye ku myezi gando zimfunye ne wali muntu ngatazifunye ngate yewoze ku maduka gonna aina mabanja matokona na mabanja ngali yawo so bambi but balancing muko mkama wangu so embera kutazi wa musinungi nnyo neze nga amazina alivute ngo gawadde abatulaba tomanya walizo bayi buli nagamba mubuko yali badajja embanga omanyi tukaba obwavu nati waliwo abantu abamu abali abalina sente zaabwe ngayinza okugamba omubuko oyo mumumpitire ajenze tulinga wano yampe mu buwi ampe mu buyaawo tulabe nga tutambuze ekindi obwekiraba naye nga embeera yekyaliwajjala then n'abantu abalala ekiri kitya wansi eyo mu bantu abali wansi eyo abantu bali wansi eyo down eyo yoyitayitako eyo ne boda eyo munda wali abantu kagenda bakyaba emidala n'abantu bonna buli muntu yenna ekintu kino kyamunyigiriza buli muntu yenna tujuke mu nyumba basekere bategede mu makone eyo biki eyo naye mwesa bagavumenti ekirina mukko ekibalansinge mukko mpozi nga tulina kyetwerabidde naye njagala tubeere mpozi ng'olina kyotugambayo gyembadde nsaba bakirize boda at least deko musaabazi ogwo nze masiki njirina sente zijakagwamu kati yadde kweru wano ambale masiki mazamana ab'engalo obudde bwebuli ate butteya ddala nenabbe tubutya naye nga ayambale masiki ayiko musaabazi nga alina masiki tukole embeera etambule mpolampola abatulaba batugoberera olunaku olwaleero tukoze programu yaffe nga tusinziira mu bitundu by'ekyaliwajjala tuli ku luguudo olukkirira ku kigwa ky'abajulizi ekisangibwa e Namugongo bayitaye mu mubeera wano okulamaga kwali kutya okw'omulundi guno emabegako wano embeera soko tukubiremu akafaananyi embeera ng'omuntu wajja wano olunaku lw'okulamaga byalinga bitya batipalinga abaserikale nga bayitirirwa wansi kuno okwakaggwa bateeka abaserikale ku kyaki naye n'abantu balimu naye nga batonotono era abalondemu abavuga ziyezimpenkoni abavugazi mpengoni be baliwo bokka bajja okulamaga n'abantu abakuno bonna tebagendayo naye n'abaana ababeera okumpi wano bannayiba tewaliyo n'omu yagendayo sekitegeeza kwali kwa kimpooze kati nga gwe abakolera nekitegeeza mwakola loosi kubanga emabega kimanyi mwalinga bateeka abantu nga bangi awo tutikka tukola ngaamagazi nga olunaku mukaaga mukulamaga nga bwolaba olwaleero naye ku luli kwalingako tovugayo wadde omuntu because abajja bajja abensobola abayina emmotoka zaabwe waliwo bantu ba bulijjo okay batugoberera wanunyiza obutasukka olunaku olwaleero tusubscribinge mwongere okutwegattako osobola okuba nga otuwa endowoozayo mu section y'okuba nga okomentinga wansi awo likinga weerezako ne munno naawe ali eyo nga waliyo oyinza oba olina ekikunyiga oyinza oba olina emboozi gyagala okubeera mugabanako naffe akasimu we kali wansi awo kakawa tudukubire tujja respondinga waka whatsapp ate tujje ku Facebook Good Talent tusigala Good Talent olunaku olwaleero ku kamera jajja Bini era ye producer yabaddeyo so njagala okubasiibula nti mubeere bulungi mweraba Muterevu nkwaniriza nnyo Good Talent erinnya lyange nze Sonko Muhammad nkwebaza kola okusalawo kyasinze okuba okulungi n'otwekuumirako omupya subscribinga likinga sharinga osobola obeera nga otuwa endowooza yaawo tuli mu COVID-19 ekirwadde kino kimumiima mawuggwe ekibaala bannayuganda embiriizi bangi bagenze mu nsi ez'enjawulo naye tulina okulaba n'okulaba nga tukirwanyisa tuyige engeri kiwangala nakyo tubeere nga tuvaawo olunaku olwaleero sheeyo olunaku olwaleero njikoledde mu bitundu by'ekyaliwajjala wano wendi waliwo ekkubo nga bwe mulaba emmotoka eziva mu tawuni y'ekyaliwajjala mu junction bw'oyitamu obuyisi n'oyambuka olwo obeera ogenda Nyala oba ogenda mu kibuga Kampala bodda ku sayidi eno obeera ogenda kudda Kireka connecting era Kampala bodda eno ogenda bodda Kira
lino erikirira ndi ku kkubo erikirira ku kiggwa ky'abajulizi ekidda e Namugongo bwe tukirira wansi eno. Naye wano wendi olunaku olwaleero nzize mbere nga tuwayamuuko ne baganda baffe wano ku kkubo era owulira ebireekaana manya nti background gy'owulira ya mmotoka, ambiyansi ya mmotoka eziyitayitawo. Twagala tubeere nga tulaba bakolera mu mbeera ki, embeera eri etya. Nina munnange ogenda okubeera nga neegattako mu kiseera kino ono munnabyetone azina azannya ate ayina famire ate akola boda boda. Twagala tulabe embeera ye agitambuza atya, miranga ki gyakuba ye ne banne eri gavumenti eno. So munneegatteko mbeere nga ntambula mpola mpola mbeere nga ntuuka weni. Muganda wange ogamba otya? Obulamu buli awo butyo bwa nnyanya. Ekintu okiraba otya? Tetunaba nakuweza wiiki ku nnaku ana mu ebbiri president ze yatuwa, tunaba naweza nnaku 5 naye embeera gw'ogiraba otya? Boosi guno muliro. Ojja kwongeza ku ddoboozi engeri gye tuli ku nkubo. Nze nina famire y'abantu 5. Yes. Endabirire wake wange. Naye akaboda kenvugira kakadekade nga okulaba kano wano. Kempalapalanyizaako. Naye abasajja battayiza mu buli nsonda yonna. Gy'olaba n'ekyaliwajjala. Nejje nabadde nveeyo wansi nga agenda enaalya. Ne bankuba wala maaso wano wayo weno. Osobola okuggyako elementi n'ogisaako ebbali abantu nasobola okulaba obulungi ne masiki nozzaako kati nnyo n'osobola okuba nga obalaga nga bwe biri. Ndowooza atugoberera tuli n'omukulu lwakuba tubeyanjulidde mannya. Amanya bampita Religious Rights. Religious Rights. Ndi comedian. Zina amazina nkola ku mikolo. Stage name bampita Daddy Moose the senior. The Monster senior. Daddy Moose. Daddy Moose. The senior. The senior, yes. Embeera ogiraba otya? Obadde okyatunywa engeri gye bakuyisamu bakuuma ddembe. Be bakuba bwe bati? Be bankuba. Ali envuge naye obudde bwali buyiseeko. Bwali bugenze nawe omusango gwesalira. Bwali buyiseeko zayisa kudde nga 3. Ezekiro. Ali envuga saabalaba nabeka bwekanze. Walina omusaabaze emabega. Yaliko. Era batukuba bankuba guno nekanga kana n'omusaza n'omukuyamba nga 3. Naye netugenda. Netunywera emikono. Tuyongera mu maaso. Naye nga yembeera yo si nnungi. Amawulire g'okulaba nti omukulembeze w'eggwanga addamu ateekawo omuggalo. Boda zibadde zaddamu okukola. Ajja aziyimiriza wagafuna otya? Wali emabega waliwo yagamba tuko omusaabaze omu. Kyaliwo yakirikokko. Nali nkola wasokunekoyo omutwalo onyuka n'amata g'abaana. Naye kati buli amazima nogenda ku makya n'okola onyuka n'ensuka 7. Kyonna bwe naza akawunga naza kiri naye simanyi. Ate nga mukola mu ngeri ya bubbabba. Ya bubbabba totikako omuntu omudiseeko olubasanga nebabakanga yadduka buddusi takuwadde ssente gamba embeera ya muliro. Then oba ogenda viiramu awo. Wano mu embeera ekyaliwajjala ndaba tewali onyonyo basirikale bangi. Simanyi abasirikale bali ku makubo gatuuka wano siraba onyonyo basirikale. Waliwo sayidi ezigaba kati nga wali kidda mu nsawo olwo checkpoint wali bali bacekinga naye abasinga babeera mu nda eyo awali zipanyapanya basalira ababoda boda eyo mu nda eyo gye babateegera bo osalinkiza ng'odde munda ate gy'obasanga mu nda eyo gye bateegera. Embeera nga bw'ogira temusobola gumiikirizaako nnaku zina mu 2 ziggweyo mulyoke muddemu mukole ng'omukulembeze bwe yagamba. Awo nadde nsaba bw'aba asobola okuddamu n'atereezaamu kwesa tugeza boda boda isiteeka omusaabaze ogu ekyo gya kigondera twambale masiki sanitayiza kawedde mu bugule nadde nkayina wano sanitayiza weeri masiki njambadde eri mejijekako isiteeka omusaabaze omu ati isitikofu aba boda boda sade nasigimanyiiko nze wentambulira boda boda isiteeka omusaabaze omu tuyinza takafame zibeerewo kuba nawulidde mbagateeko sente ku masimu gaffe nakiwulidde mu rumors nakiwulidde basaagirira bagambe batya simanyi bana banakikolamu ani yagambye president wabiwulidde bannemba malediyo ebikibi kye babyogerako naye simanyi nti sente luli bagaba kawunga kulo tebagenda kwemenya leeta kawunga bagenda nze saakafunako naye kati simanyi oba nagasikola bati nina abaana 5 nina omukazi nina ngadde mukyalo nze mulabirira kati bakikola batya kuba nti banswezaamuko mu kaseera simanyi nabiwuliddeko nange naye mpulira basaagirira bagamba nti bagenda kunoonyayo abo abantu abali ebobye ennyo kati gwe bwe tunulira minisita tugeze bikwasiza minisita olowooza abantu bana abali ebobye ennyo anaabamanya ati atabeera ku kyalo eyo gy'obeera yali akuweerezeko sente kusi nange byebikyansobedde kati kazakazi waliwo ababoda avuga boda avuga ya mugagga yesinze kano kange naye waliwo avuga ya mugagga waliwo oli nga avuga mu kibaluwa nga naye avuga boda amba musawa 2 n'apaakinga waliwo oli avuga zipsamu waliwo oli avuga special kugamba simanyi bansingamu simanyi
nenga akasente ko tulabikanga abakalindide bakama baffe singa munagamba tugenda kaweereza naye before temunalowooza nnyo kasente akawunga ko kemwaleeta n'ebijanjalo bannayuganda abasinga obungi ku district zemwaganda okugabira za mwagamba okugabira nga Kampala ne Wakiso abamu tetwakalabako so sente tumanyi bamugenda kukikola tutya waliwo omuntu omu nga alina essimu nga 3 nga 4 ate nate bakozesa abakulembeze babyalo simanyi banamanya batya nti ggwe oli bubi nnyo kati layini yange eyo nawandisizamuko ate layini yange erimumanya ga mukazi kati simanyaawo nange ebikyansobedde naye nga bulaba ebintu nga ebitambula kuba kati bali abatulaba good talent omukulu gwendi naye bwaba tali ku boda abeera mikolo nga MC wa mikolo yayitanga mu mabaala mu bivulu ekiro ng'asanyusa abantu nga comedian bagagala tebakola esaawa kakati ate basigaza boda nazo tezikyakola esaawa ya kakati obulamu kati embeera obutambuzi otya n'abantu abalala booli nabo okusinziira ku ggwe nze nkugambye nze ku makya kati saa ziri 11 ofuluma 11 ezokumakya bakumakya kati saa zigenda mu 11 n'okulimba ku bisinda kunywa n'amazzi ga 10 gateeka mu kamwa kange nakola 13 zino zirina wano 13 nakakola mu nsawo yange zino zirina 2 already bakumakya ate nazole yankujja essimu nantuma obumukene nampayo 2,000 so kati embeera eryawo naye bakabana bagamba daddi nomuzinga ogojula kaba bukabi olwedde obuyase ayina akola komedi mikolo bagigala nanyikola mikolo komedi mabalabanazinazina nebabugala kati ndyawo kale lwakuba abakulu abamu ndaba badduse ne babeera bbali ate baduze kwogera namwe tulabe embeera eri etya naye nti siwali badde ojja nosembera sayidi eno naye ndaba kantu ndaba ekintu kikwasaganyiriza bali nnyo we tuli mu bitundu by'ekyaliwajjala tuli ku luguudo lukirira Namugongo tusinkanya bamu ku baganda baffe ba boda embeera gwaha embeera muganda wange senojja okutwaliza awamu kyekizikuti okubeera nti mbi embeera ffe tuli bavuzi ba boda kyaliwajjala muno akasente tulina abagagga be tukolera ffe twamanya nti lockdown kawedde tukwata looni nga waliwo ebikendereddemu ne tukwata looni nga nabo basobola ozituwa nga balaba embeera eri oke tetwazijja mu kampani waliyo abantu abagaba looni nga musobola otuteesa kati gwe piki gyovuga nvuga looni bazikendeezezzaamu omusajja agamba looni obadde obanjibwa mabegakawo nga looni zinatera otandika covid watandikiddeawo ne bagamba covid atandise awo abasajja bebadde balayirira abo badde bagamba nti embeera eyo eriwo nga batugamba nti tutuusa saawa emu nga kafyu ng'omuntu gwatutte mu kibuga ku makya tosobola muzza sente zoba wakoze ku makya zokomako golozo oba wakoze sente meka emisana goba watutte abataliwo bagenze mu kibuga kunoonya ekawungezo oba tolina mumulira lwansonga saawa yonna piki oba ogenda gifiirwa ate nga yakiyalooni kati mukuma piki twazikuma ne zibeerawo ne tugamba embeera tujja tambulirawo nga tuvuga omuntu omu nga tugondera amateeka twambala masiki ffe ababoda twambadde masiki era musobola tulaba tubeera ne masiki zaffe ne bootunuza amaabo bonna balina masiki kabeera ono teri atayambala masiki naye gavumenti etukutte bubi esaawa zino abantu betwajjako looni batugamba tubadde tusasula nga wiiki osasula emitwalo 10 bagikwata looni ya mitwalo 10 ebyo bifulusi batugamba merchandise bagamba tutike teziriiwo teri agenda kuwa kifuluusi kye abantu balina emmotoka zaabwe natalina emmotoka zaabwe ali eri ewaka alina engeri ebifuluusi bye gye bigenda omumotukako teri agenda kuwa kifuluusi kye nga kiri wasa okuvaamu sente ezisukka mu mutwalo kati nze omugagga agamba nti olina okusasula half of sente zobadde osasula yenteesaganya eriwo emitwalo 5 ku wiiki ku looni gyobadde osasula obadde osasula 10 aŋŋama asasula emitwalo 5 kati emitwalo 5 ŋŋenda gijjawa ŋŋenda kuvuga wakuwa option enda nagamba piki njitwala nemba nga buli wiiki nkuwa emitwalo 2 nagwe njiwadde nga wadiwe yasobola tikako semindi piki gyokuma obulungi eya looni gyogenda okuvuga omwaka gumu n'ekitundu erimu obukadde mu 89 bwoba nga ogenda ogiwa omuntu agenda agikozese nga bwayagala nga agenda kuwa emitwalo 2 ng'olina landira oligosasula emitwalo ekiruka mu 15 mu 13 embala eyo teriiwo akuwa emitwalo 8 omwezi ng'olinga alya nusu 2 yenteeseganya eriwo ekyo tekigenda kusoboka gavumenti ekitali ekyo tukkirize tuvuga omuntu omu kijja kusoboka
twambale masiki bateekawo omugalo ogusaana nti omuntu bwabanga nga bamugoba nga atisa ababiri naffe ababoda tujja kwekolamu omulimu nti munnaffe atisa abantu babiri kitulemesa okukola nyo okuteekawo embeera ey'okutunyigiriza nga balinga abaagala tubbe oba tufe bufi ekyo naffe tugenda kuba nga tugenda kukyusa mu nneeyisa tetulina ssente gavumenti emanye tife abantu befuga tetulina ssente tuli bantu banaku nnyo tuli bubi tuyamagane nayo era emwekweyisa omanyi bali ku ssente bataddewo omusolo ogw'amafuta tegwakendedde tukyagusasula ogwa lockdown ze piki zebaagala batutambulireko ne bwotunuza wali osobola okulaba amafuta nga gammeka ate tegalina we galaga lwansonga okufuna ofunye ekifuluuso olyokuwa akalimo ke ozo genda kitwala mu distance nga amanye embeera mbi ngenda kuba nga nkomawo mukulu ogamba oti anaawali wa bodaboda embeera ogiraba otya embeera mbi nnyo tukaluubiridde nnyo okutwaliza awamu okubanga gavumenti yatukuumira mu bwavu okubanga tusobola bakumidde etya mbwavu nga tubadde bakola kati gwe n'otoola amafuta n'ogateekako omusolo n'otoola pikipiki ezaalo n'oziteekako omusolo kati mbuli omunnayuganda n'afunira wanga buli kimu okitaddeko omusolo munyigiriza ng'alemeddwe okufuna akasente ke yeeterekera mu mpale nga Boda okubeera nga looni ngenda givuga saawa eno eri ku miliyoni 8 ku 10 TVS gye wandisobodde ovugako bagamba eggwawo mangu okitegeera naye gavumenti yeetereeze naddala otugambira ddala mu 7 yeetereeze si gavumenti kubanga omutwe omukulu gwe guvumaganya eki omutwe omuto kaŋŋambe nti omuti omukulu yalinganga omukulu mukazannyo kano nga mukubire omulango yes gwe tukubire omulango omunene kubanga yalwana mu kusookera ddala yalwana ng'agamba nti abantu ayagala abajje mu bwavu naye buli kisanja kyayogera agamba mpozi ayogera buli kisanja ekijja aleeta ebibiina ebyenjawulo ebyandibadde bitufunisa ssente naye ye mwene mwenyini n'abijjamu emikono gye okitegeera tulinga otugamba nti atutadde mu kazannyo ke atupuleyingirako atufunireko kimale kiggwe gyagende tukyagenda mu maaso olwakuba abakulu tebabeeyanjulidde amannya amatulaba amanya gange bampita Denis Isabye ngambeera sonde obeera sonde era gyokola gyovugira bodaboda gyenkolera gyonsanga njagala era naye wano wamwe ndaba ng'embeera eri yaddeyaddeko kulaba nga wano tewali road block wano Makatwa tewali road block naye ababoda bennyini ffe twekolamu emirimu okitegeera mutya tukuba embooka eza ddala bwe tuba tukusanze ng'ovuga abasaabaze mwagala kwasisa amateeka basobole obbata mangu kibaki anti kati kye batulagira naye kyensaba kiri kimu gavumenti bweba evangayo okuteesa ekiteeso esooka ebuuze ku bantu nga tennabateesesa ate esooka etegekera abantu kubanga abantu bootegekera okuteeka mu lockdown ennaku anamumeka 42 weebuuza agenda lyaki alina abaana bameka ffe bannayuganda saawa eno bannayuganda wabagamba mpozi bazaale baale saawa eno banaaliisa ki akawunga tetwakafuna yadde kaali kavundu okitegeera saawa eno sente ze bagamba okutuweereza omuntu alina leyini 2 ogenda weereza ku leyini ki ffe tumanyi n'okuwandiisiza bakazi baffe abatalina ndagamuntu bagenda zifuna batya nze nkirabanga ekyo nakyo kiwedde kiyiseewo okitegeera naye nze kyembasaba mutuleke ekintu kimu kitutte si tugattako bintu bingi ebinaatuttatuleke tufe obulwadde nga tetufudde enjala tetufudde kulwanagana n'abakazi baffe mu maka gaffe kale nga wekyamaliza ekisimu sebo ogamba otya olabika nga tavuga bodaboda nze sivuga bodaboda naye ate nyina ensonga gyenyinza okwogerako wengereko wali mbali mukulu bamulayengereko wano mu maaso bampita Miyingo Vincent abasinga ewaffe bamanyi lya Mulema Vincent oli mulema ndi mulamu nnyo naye tulina okunyigirizibwa kungi ffe abakozi okunyigirizibwa kwe tulina kati abagagga ffe abamu batugobye nze nabadde nkola wa mugagga nze omu naye bangobye omugagga agamba
nabadde nsomba bikuta ne katerake kakutiya kolaba ne kate ebimu bibyo wembitadde naye omugaga ali mu kuŋŋamba somba ebikuta nkuwadde ennaku 14 nga bwonkusuza nga bwofune kubeeri kutwala ewaka mubuuziza gwe lockdown eno gyolaba ddala gwe kati olina entambula gweoyinza okuvuga n'ontwala mbwa ne mubuuza kati nzania nantwala lwaki omugagga goba takyalina sente za kusasula omugaga agamba naye talina sente wagenda kuzijja zinsasula kubanga alina abakozi abasukka ku 5 abakozi abasukka ku 5 sente azijja mu bizinesi bamulagira okuziggala saawa emu saawa emu talina wagenda kujja sente zisasula abakozi 5 nga n'emmere alyangule nga naffe kenyine emmere gyatuliisa atugulira bugulizi ekitegeeza omugagga ono ye atidde ggwe omubanje walabika musasuzi tayagala ogende nga alina era siina kyemwogerako kibi asasula naye kati ensonga eya lockdown eyazze yetuleetera okuba nga batusiba lwaki toyogera naye n'omugamba mukama wange atlist kanjire nga akolera sente zikendeeze oba tozimpa nempa ekyokulya newe okusula kuba otena olwo ye kabineti gye tukusoose okutuulamu ku makya naye agambye okunkendeerezaako oba okunyamba ampadde ennaku 14 ng'emmere andiisa ansuza naye nga bwe noonye kuba erintwala etegeeza omulimu gw'obadde okola ogulabirira ensolo ze kati gwe gufuusa omulimu ku saidi endowooza kati ku saidi eyange mulimo naye andi kati gulabika gwenda fuuka mulimu gwe obona egyakolera bagaddewo kati gugwe era yagukolera kati enne kati essaawa eno wenjogerera ali muntu alunze naye kenyini kati anoonya waayita okugamba nti agenda anoonye sente zinasasula ffe kubanga yedda sente zatusasula zasinga okufuna okutusasula azijja mu mata alina dayali zisuka mu 5 naye kati yagamba bizinesi yange dayali mbadde ntundu okutuluka saawa 5 nga bava ku mirimu gyabwe bakyama wano ne bagula amata kati saawa emu yanaava ku mulimu yanagagula ddi era ajja kugenda adduka ate okumukwata emboozi abatugoberera abatulaba ne bekikwatako emboozi y'omukulu eno enkute nnyo ku mutima lwaki tukuba akafaananyi ababadde mu akeedi nga bagobye mu kibuga tebalina waakudda muliza ki ekigenda okuddako okulala oza ki ekiyinza okuddako tunamanya gwe ki ekigenda ewamwe yiwa kati ewaffe kati wenjogerera obudde buno ewaffe bunyolo oba ogenda tuuka oti ebunyolo okutuuka ebunyolo olwo kitegeeza nyina okutambula mpaka lwendituuka ewaka kuba sirina magezi malala naye nga ddala olina bidiyo ogenda tambula paka eyo nja tambula kubanga sirina kirala kyensobola kukola kubanga sigenda gamba wa motoka nti ntwala oba nembeera emu eyinza okusindiikiriza ate okugenda mbira byotaalyagadde anti kati biba biganye nsuubire nakola sirina nnyo bintu byanjawulo binyinza kukola anti gweoyinza omutaba bwotyo ne tukuba ekifaananyi eri omuntu omulala omanyi nti embeera emusindiikiriza butereevu ogenda okukola ebintu ebitasaanidde bebabbi bowulira nti kati bangi ekyo kisoboka naye mbadde nsaba gavumenti etukwatireko ereke naddala kati ngafe ababeera ewala ekikwatagana ne takisi zino bali bazeeka ne mutambula mpola bazireke takisi zitutwale anti bwe bagamba ekigendererwa kulaba nti buli omu asigala wabeera ali Kampala ne Wakiso mukono obulwadde bwe businga obungi kati gwe tebaagala ove wano ogende bunyola tutwaleyo obulwadde ate butabaayo kati ngende kati nze omugagga ngobye kati yo gavumenti n'atalinze oba omuntu omulala bagenda tulisalira magezi kyokulayika nga muntu wa wansi abeerawo kyenebuuzaako owaaye kyemmanyi bakiraba ekibuzo banakiddamu omukulu naye twogereko naye oba ogamba otya ssebo obulamu buli butya buli awo kyekigonga otosenye ate otosenye munange kubanga nga nakunyumiza tosaana bitegera naye kambi kunyumiza nze golaba nze nali bawunsa babawunsa abatambula n'abantu ababeera mu clubs mabala yesebo olaba nkoze yena mpuddeko era mutayinza butakiriza nti ddala wali bawunsa kati gwe balamula okuddawona yasooka nesaawa zino nekomyewo buto eyasooka ayiseko ebbanga lya mwaka mulamba n'emyezi oba kati giringanga 2 kati twazze mu ndala kati naye yinza omumalako omwaka kati kikyosuubira bw'oba balinga tobalimu bwa bawunsa mirimu ki emirala gye wakolanga mirimu gye nakolanga sobola kulimba nasenga wange yagezaako kundabiriramu yagezaako kundabiriramuko nedda nga amabaala gakyali maggule wakolanga bwa bawunsa bokka tewayinanga bimulimu mulala professional nze ndi bawunsa ekitegeeza bwe baggala amabaala omulimu n'oguggwawo completely kati so senga we yatandika okukwatirizaako nga wabadde otugamba era naye nga teyeesobola
naye era nengumikiriza ng'amanyi nti oluusi bagenda bitamu era nali naakafuna akalimu ojuuzi era bwe babiyingiriramu naye ng'olaba ngumikiriza ebbanga ddene ng'omuntu kale so kati tuli awo tetutegeera olaba nkoze erina mpuddewo embeera ogisanze otya kubanga gwe yali bawunsa nti kati byaggwawo anti gwe kati balamu katuli mu myaka 2 ndowooza tugenda mu myaka 2 because nene yatandise bagamba nakwana ne bongera wiiki 2 ne bongera ennaku 10 w'ebityo bakumaka gunaggwako esebo kati osuubira kubanga wasomerera ng'omulimu ogwo ng'omuntu oli professional mu kintu kyobawunsa babusoma babusoma si mu bitabo naye nga bakwa training olwo nga bakuwaki because balimanyi babawunsa abeerawo bamugambye tebayitawo ne batayitawo edda kizibu babusomerera naye kati wendi simanyi nakumanya kale wali oyina famire oba oyina famire mubaddewo muti okutuuka paka kati nga mukyali balamu mbadde nfuna abayambi ne banyambakoko banga babadde bamanyi nti nali bawunsa waabwe okabamu ku bananyini mu mirimu gye waliwo bakutegeera nti eyo ne twamusanga nga ku bbaala gindi tono yabeeranga ku bbaala gindi nze ne amoni namukolerako amoni yaluwa ono bawa juliana bawa juliana gwayinamu omwana katikati bawa juliana oneya ye bawe era yamuzaddemu omwana foma yali omukadde bamuyita amoni the legend namukolerako sebo kumala emyaka myingi ate bani abalala ku banene be wali obaddeko oko nabo abanene butomanya bayinza obbanga balaba ne bakubira kasi nakolerako kuona omunene ono mutabani wa mini bamuyita igwe oyo omugagga oyo okay kati nga tuze ku kya lockdown kino obadde olina bye wayiyayiyawo oko wano webadde kakanidde before kuleeta no lockdown yako ngezezaako kubanga nali nafunayo ng'akadaala ka chapati naye kati n'obudde bwe ŋŋamba nti kankolemu 5 abantu baba bayiribya so kati embeera nebanzibu mukulu wange olowooza bateekawo lockdown yo ba gavumenti national task force oyinza giwa amagezi ki nze amagezi genjiwa by the way before that nalabyeko babawunsa abamu ku bannammwe gwe mu kibiina ky'ababawunsa toliimu abantu abo balina obusosoze tebamanyi nti faine sente bali muzifuna kiringa esente z'abapromota oba kitegeera zijja ne babaayo abazirya kati nga babawunsa abo kyebalina omumanya nti ekaseese waliyo babawunsa efort pot waliyo babawunsa ekabaale baliyo babawunsa kitegeera so kati ebiseera ebisinga batunira wano mu kibuga nti wewali abaki babawunsa naye nga balina okumanya buli kitundu kyonna wabaayo bizinesi wabaayo n'abakozi ba bizinesi so kati babawunsa bawano bo betunulira ebiseera ebisinga bakyeyagaliza kale okubeera mu association ekyo kiganye twali tugibaddemuko naye nga teri kyetwafuna oba abamu temwewandisa bwewandisa mu association zino nedda kiringa bwowulira saawa zino sine sente zigenda kujja oba ku mobile money oba nga kawunga kali ke bagaba luli kalowooza buli omu yafuna akawunga era kiba kizibu olwo sente zigenda kujja saawa zino buli omu agenda funa ku sente ezo kijja ba kizibu ezimu bagenda nazibbira mu kkubo kati amakubo ogaba mangi saawa zino ogenda kugamba nti ntono naye akifunemu paka mpozi nga totuukiridde bano basale kubanga ffe tetulina opportunity yabanene be bamutuukirira ba tosobola kuŋŋamba nti for example ng'esente z'abayimbi in fact nga bwe ndaba omulimu gw'ababouncers eringa entertainment sector yonna ogitwaliramu ebiseera ebisinga entertainment sector katasobola kuŋŋamba nti bapromota babano mu kibuga tebamanyi nabayimbi wagye babeera nogamba nti ate sente gwalina okalya instead okuba omuntu wa wansi so kati bwebuzi bwe tulimu olina be wali agadde okubanga okubira mulango ba gavumenti webaki oba ku mbeera gy'oba oyitamu nga gw'omu ne babawunsa bano nze nganze kyembagamba tegezeko kwekuuma tuli bubi tetulina kyakola tegezeko kwekuuma obulwadde obulwadde gyebula abantu bafa naye nga katonda yamanyi ate tetuva sitandi netukema tugende tubbe nedda bweba katonda yatuyisaamu lockdown weve yasoasabe nalyo katonda genda kutuyisaamu obeera wano bitundu byekyaliwajjala nze mbeera wano ekyaliwajjala naye ng'eyali forma bouncer wabagiyita B9
Sangibwa Masindi. Masindi. Okay, je wapa nojja saidi. Yesebo. Najja mu lwalo ku dawuni. Sajja mu lwalo ku wabuna najja ku lwaki. Nga ndabo mulimu gukoze eki. Oweddewo. Yesebo mukama wange. Okay, abatugoberera. Abatugoberera okay. Olina omulango yagala okuba. Nawe saidi. Nekubira omulango. Nekubira omulanga nga kugamba nti ne wamanya woli. Yenkakasanga esawa yonna alina okundabako. Ye bosi wo gobadde okola naye. Oyo muntu wange asobola okuntaasa mu buli ngeri. Ne wamanya woli wonna mbadde nkusaba onsindikira akasente akasobola okuntuusa awo nja kutambula nja kanywanga amazzi ku kkubo naye nja kutuuka. Sogera tambula mpola paka nja kutambula okutuuka we natuuka eyo werituukira wonna kasita namba yange esimu Bunyoro. Ogenda tandika tambula munaku nga mmeka? Munaku nga 2 ngenda tandika kutambula. Ova eno ogenda Bunyoro. Tambula. Ne olwotuuka makati kati abasirikale ne bakugana okuyitawo. Nsuubira nti bwe mbasigendedde mu ssaawa zisusse. Bwe ntambulira mu ssaawa olunaku olumu. Kikakasanga olunaku olumu nsobola okutambula mayiro 40. Olunaku nsobola okutambula mayiro 4. Olwekigezezzaako. Ekikozeeko. Naye mbadde nsaba ne wamanya gwe kati gontaasa essaawa eno onsindikira akasente ku namba yange y'essimu ogimanyi 0758 kyemanyi eddoboozi yakayituse bulungi nnyo. Okay, tuddeyo wa musiraamu nze nkumanyi nga musiraamu malibu nakumanya abatugoberera era abatulaba bwe tuli tukyali mitundu by'ekyaliwajjala tugeza kulanga tukubanya ebirowoozo ne bannayuganda ne bannakira ne bannakyaliwajjala abavuzi ba boda n'abantu abalala balina embeera ebanyiga olw'ensonga eno eryokyero eki COVID-19. Kakasa bulungi nnyo ndina omukulembeze w'eggwanga okubanga avaayo n'ateekawo lockdown naye abeera takyagala because nabo bafiirwa emisolo gikendera mu bantu n'ebirala naye waliwo embeera ekakanga kyo kizze nga alina okukikola newankubadde ayinza okubanga abamu batuna nabo bayinza obutamugaidinga bulungi kulaba ebintu bitambula bitya because ogenda okwegenderezanga ebiseera ebimu okukwata abantu ne babagoba mu kibuga ne badde eno insecurity egenda kweyongera newankubadde kafyu ejja kubaawo naye abantu bajja kubba emisana bajja siballo batambula ekiro era babeere nga bakola ki babeere nga balumya abantu n'okubabba atukyeyongerayo mu maaso. Omusiraamu gwendi naye ono tukyalina musiraamu comedian musiraamu entertainer musanyusa amabaala bagaggala ne gabeera nga gaggaddwa na mu mbeera ng'eyo n'abanga talina gyagenda sanyusa muntu kumuwa ssente ate nga n'omulimu gwakola gwa boda baziyimiriza enkya n'eggulu ye nalina chance ti gyavuga ye ne waliwo abalina enzaalooni. Musiraamu atubadde tukyagenda mu maaso lockdown eyasooka twetukolerako ddala omukulembeze eggwanga n'avaayo n'abeera nga nnyonnyola nti balandira oli at least abantu mubakwatibwe kafansonyi temubabanja munaababanja oluvannyuma kati tuba tugeza kulaba nga tweyibula tubeere nga tuddamu okukola tusasula amabanja ga renti looni ezaali ziyimirira nga zazzeemu kati ate wayise ebbanga tininyo emyezi mitininyo batuzizzaamu ki ekiddako gwe renti oba obadde wamumalayo nze wange bakyamumanja n'okumanja kati ekintu ensonga gyose ensonga nungi nnyo oyogere ku nsonga ennungi ddala kati emyezi era eyagwera kudawoni Museveni yakyogerako nebazigumiikirizaamuko ebiri biggwako naye ebyaggwa abalundu bonna batabukira bapangisa abasinga naye nze owange yagina njogera naye tukanya mwezi nabamuwaina landlord lina kati gwokyali wenkyali abasinga bajja nga bagamba bapangisa ate sobola kumba myezi gyagala kudawuni avye mu nyumba yange agende abasinga bwe bakolanga naye nze owange twakanya naye netukanya bwesinde bwenamuwangako butonotono bamutwala yetano besatu ngamuwakoze amabega ziri guno gwendiko negwemabega nemuwaka ekitundu badinakanakamaleko myezi nga ogumu kitundu gyemabega ate kino kyate nkiyingirawo kino ate kati kyesimanyi kati awo sitegera ndi mukyamu awo kati yangumikiriza njigwako netukanya naye emyoka myezi ng'ebiri ate kino kyo kiziyewo nokimanyi simanyi kino bakina bakyanyezi emeka simanyi because bitandika mpolampola twatandika ennaku zaali 21 ne batwongera endala simanyi bazaali mmeka ne batwongerayo nnaku 14 ne batwongera twagenda okomekereza ng'omwaka gukoze eki kati kuno twalandisa ennaku 42 batandikidde mu giya tetumanyi bagenda kendezaako kuddako bagamba 2 oba bagenda gamba 8 kyembadde nsaba gavumenti sijja kugamba legambe baladoli nti batusonyiwe nedda bano nabo bali bubi emirimu gyabwe gyonna bagisiba nabo onyumba nsaba nabo ebyokingi gye balabamu
Sugamba abantu batusonyiwe emyezi gyaffe nedda. Just batunulemu bakamale balandoza balina mayumba. Bayamino nyumba za 5 abenge batubalansinga munabo. Sugamba abantu batusonyiwe emyezi nedda. Bana balina nyumba zaabwe, family zaabwe, balina amakaya balonda balina makabakyala nga 5. Nyumba zaabwe balina akyala 5 buli mukyala alina gyali ewuwe. Ngazi batunula boda yange eno yoli katunula mayumba ge. Balonda ebyoke kutuna abantu road. Baganje kuba abantu ekimere nawe bale bekitundu kyabo ku mayumba gawe babangi batubansinge benga tuliko mtu awanse yenga tatanyigizibwa nnyo mukama wange. Andoza ebigamo bitegeera bulunyira mu biwulira byabakulu etuli nabo mu bitundu by'ekyaliwajjala waneeno. Kati bw'olabanga bano boogera bwe batyo manya nti waliyo emitwalo n'emitwalo oba obukadde n'obukadde bw'Abannayuganda abali eyo abayita mu mbeera ate enzibu ennyo n'okusingako waneeno because abamu balina kyasi nti baboda babayimiriza naso ogikozesa ye n'atambula oba n'avuga omugugu n'afunayo ebbiri naye waliyo omukati tunulira abatakisi teyina weesobola kuyita ne batagiraba oba okiraba kati tusosekeza bo tebakyakolerako ddala wadde n'akamu nga tujja okumaliriza ebya talenti ebyo ebyasooka ne babiziika olina solution ekidongo awo baggala ekidongo nali nkola video z'abayimbi abamu n'abamu video z'abayimbi ne bampa kasente naye ekyo kyo bakiggala nesigala kaboda ati nako bakajjako abasaabaze kaggone kulaze nkunyezi n'abaana basatu saa 10 nakukola 10 kati abaana banage kibegula kati bagala ekidongo ne bagala bayimbi bachokola videos nti nkone ku dance Kacha ina uda obudansi adosho bwa abatulaba wano leero netuba nongo ogwadde bano namagumba ganagira nadinga ngana mu video y'abayimbi nezina mayimbi Mr. Brayo kuba muziki namba aja nakwaye 15 bibyokola mu mbaga ngo resoni y'omuntu babilo ngabiri mweji nako birthday party ko 10 aninga boje gaze kabla boda nganti gada kalido bakigala bagale kada kabija bakiyagadde ali munanga Allah yamanyi nzimusena njona balancing mukko limanya inabo abamuwabula abamuwa amagezi balancing mukko kibere iko ndo wakati ngazi wadinganzi da pabanda ba wansi njona wakati ngamba ndi bubi yes yaka ndifunye ku mibide wali yo muntu ngati wali yo muntu gama wali yo muntu ndifunye ku myezi gando zinfunye ne wali muntu ngatazifunye ngate yewoze ku maduka gonna aina mabanja mutokona na mamubanja ngali yawo so bambi but balance ngemuko mukama wangu so embeera okulazi wa musinungi nnyo naye nze nga amazina alibude ngo gawadde abatulaba tomanya walizo bayo buli inagamba omuvubuko yali badajja wembanga omanyi tukaba obwavu naye ati waliwo abantu abamu abali abalina sente zaabwe ngayinza okugamba omuvubuko oyo mumumpitire ajenze tulinga wano yampemu buwi ampemu buyawo tulabe nga tutambuze ekindi obokiraba naye nga embeera y'ekyaliwajjala then n'abantu abalala ekiri kitya wansi eyo mu bantu abali wansi eyo wa abantu bali wansi eyo down eyo yo itayitako eyo ne boda eyo munda oli abantu kagenda banga bachabe bemdadala n'abantu bono buli muntu yenna ekintu kyamunyigiriza buli muntu yenna tujoge mu nyumba basekere bategede mu makone eyo bikibici eyo ne mwesa bagavumenti kinene mukko ile balancing mukko mpozi nga tulina kyetwerabidde naye njagala tubeere mpozi ng'olina kyotugambayo jemba densaba bakirize boda at least ko musaabaze ogu nze masiki njirina sente zijakagwamu kati yadde kweruwano ambale masiki mazamana ab'engalo boda buli webulobodde buttade butte byaddala nenabye tubutya naye nga yambale masiki ko musaabaze nga yina masiki tukole embeera etambule mpolampola abatulaba batugoberera olunaku olwaleero tukoze programu yaffe nga tusinziira mu bitundu by'ekyaliwajjala tuli ku luguudo olukkirira ku kigwa ky'abajulizi ekisangibwa e Namugongo bayivayo mu mubeera wano okulamaga kwali kutya omulundi guno emabegako wano embeera soko tukubiremu akafaananyi embeera ng'omuntu wajja wano olunaku lw'okulamaga byalinga bitya batipalinga abaserikale nga bayitirirwa wansi kukuno okwakagwa bateeka abaserikale ku kyaki naye n'abantu bali naye nga batonotono era abalondemu abavuga ziyezimpenkoni abavugazi mpekoni be baliwo bokka bajja okulamaga n'abantu abakunobedde bonna tebagendayo naye n'abaana ababeera okumpi wano bannayiba tewaliyo n'omu yagendayo sekitegeeza kwali kwa kimpooze kati nga gwe abakolera eno kitegeeza mwakola loosi kubanga emabega kimanyi mwalinga
walinga wenga bateeka abantu nga bangi awo ngaomutikka tukola nga amagazi nga olnakulomukolo mukaaga mugulamaga walinga olaba olwaleero naye ku luli kwalingako tovugayo wadde omuntu because abajja bajja abeesobola abayina emmotoka zaabwe waliwo abantu babulijjo. Okay, abatugoberera wanunyiza obutasukka olunaku olwaleero tusubscribinge mwongere okutwegattako osobola okuba nga otwendowoozayo mu section y'okuba nga okomentinga wansi awo likinga weerezako ne munno naawe ali eyo nga waliyo oyinza obba olina ekikunyiga oyinza obba olina emboozi gyagala okubeera mugabanako naffe akasimu we kali wansi awo kakawa tutukubire tujja respondinga waka whatsapp ate tujje ku Facebook Good Talent tusigala Good Talent olunaku olwaleero ku kamera jajja Bini era ye producer yabaddeyo so njagala okubasiibula nti mubeere bulungi mweraba.